Bwentyo nno ntuuse n'essuula yaffe ey'ekkumi era ng'eriko omuto okugamba nti kati asisinkana we ndifiira. Lumu kati aba yaakanyuka ng'akutte eridda eka n'asisinkana omuzeeyi eyali akemba n'olusekese lw'enku ku mutwe. Yamusaba amuyambe ne muzeeyi n'akkiriza. Yamubuuza gy'abeera era naye n'amulagirira. Ng'amaze okutuusa enku, emboozi yagwa makerenda era yagenda okuvaawo nga buwungedde. Okuva ku olwo kati yamutwaliranga enku n'oluusi ng'amukimira amazzi. Omuzeeyi oyo bamuyitanga we ndifiira ng'abeera mu kayumba akaali ebusukka kkubo n'amaka ga kasattiro. Mu byonna bye yabuulira kati we ndifiira teyakisiinyaako nti yali nnyazaala wa kasattiro. Omukwano gwagenda guloka mpola wakati wa muzeeyi ng'abantu bwe baamuyitanga. Ebbanga lyayitawo ttono okukakkana nga kati amenya erimu ku mateeka ga jjajjaawe ge yamuwa ery'obutakkiriza birabo oba ebyokulya okuva mu bantu. Muzeeyi yamwegayira atwale ettooke evvumbike lye yali amuwadde okwali enva z'ebinyeebwa omwali obutiko bwa lukoota n'omuzigo omuganda ebyali mu luwombo. Wulira obuwoomi! Weewaawo yasooka kubigaana naye oluvannyuma n'abitwala byamuwoomera nnyo era terwava okwo nga muzeeyi amuwa lumonde omukalirire ku lujjo oluusi amenvu amavumbike gonja muwogo leero buli kyeyatuusangako engalo. Kino kyawaliriza kati oluusi obutayita wa muzeeyi nga kimukwasa ensonyi buli kiseera okuva ewa muzeeyi n'akatereke ng'ate yagaana ebyabalala. Mu biseera eby'eddembe yawayanga ne muzeeyi okutuusa obudde lwe bwakuniranga. Yanyumirwanga nnyo okuwulira engero muzeeyi ze yamunyumizanga awamu n'ebintu nga bwe byali nga mu mirembe egy'edda. Kati talina bingi ye bye yabuulira muzeeyi ebifa ku bulamu bwe okuggyako okumutegeeza nti abamuzaala abaali ku kyalo ky'e Kanyogoga. Nga wayiseewo ebbanga nga bombi bamanyiganye bulungi, muzeeyi yabuuza kati kye yali alowooza ku by'okufuna omufumbi w'eddigobe. Kati yamuddamu kimu nti yali akyezimba alyoke alowooze ku by'okufuna omuntu gw'anaabeera naye. Era wamma gwate munnanga osooka kwevumbavumbamu. Olw'okubanga kati yali muvubuka alabika obulungi ow'empisa ate nga yasoma, abawala bangi bamwegwanyizanga kw'otadde n'okumuwandiikira amabaluwa n'okumuwa ebirabo byagaananga. Kasattiro yalina abawala bangi abayitirivu obulungi wabula kati yatuukiriza etteeka lye bwe yagaana okweyingiza maka ga mukama we. Newankubadde nga abawala baagendanga gye yakoleranga wabulayo n'omu amuggyamu omwasi. Embeera ya kati eno yawaliriza abamu okulowooza nti oba oli awo endiga yamutomera. Anange oba yaliko ekikyamu n'ekyaddirira abasinga kwe kumwesonyiwa. Yabamala akajanja. Wendifiira nga tannajja ku bulyambwa yabeeranga n'ebba eyafa ekikutuko. Baabeeranga majjankunene ekyali ewala ennyo okuva e bulyambwa. Olw'okuba Wendifiira amaanyi gaali gamukeeye ate nga teyalina amulabirira, muwala we eyali yaakafumbirwa kasattiro kwe kusaba bba amukkiriza aleete nnyina okumpi we yali asobola okumulabirira. Baamuzimbira ennyumba ebusukka kkubo muwala we we yali asobola okumulabirira. Ebyembi muwala we yafa ng'azaala n'aleka omwana eyali yaakatandika okutambula. Bambi. Wendifiira okufa kwa muwala we kwamuyisa bubi nnyo era naye n'akoma ku mugo gwa ntaana. Kasattiro bwe yalaba biri bityo n'asalawo okumuwa omwana muwala we gwe yaleka amubeesebeese. Omwana ono yali atuumiddwa erinnya Nvannungi. Kwe kuva nno ndowooza omutwe gw'ekitabo kino. Jjukira ekitabo kiyitibwa Nvannungi kwana mingi naye weesige mitono. Erinnya lino ndowooza liva wano ku muwala ono gwe tugenda okusomako mu kitabo kino kyonna ayitibwa Nvannungi.
Akakodyo akokulekera wendifiro omwana kakola kubanga yaddamu amaanyi era ennaku y'okufiirwa omuwala we n'agisiba ku mpagi. Amaanyi ge gonna n'agamalira kukulabirira nva nnungi. Kumpi buli lunaku nga Kasati alambula wendifiira n'okulaba muwala we bwe yali. Bwe yabanga atambuddeko yabaguliranga ebintu ebitatera kulabibwa ku bulyambwa era yali ataddewo n'etteeka nti amata n'ebyokulya ebya buli ngeri byasookanga kugenda wa wendifiira. Kino nno kyakwasa bakyala ba Kasatiro obuggya kubanga buli kalungi kaatuukiranga wa wendifiira n'enva nnungi ekyabaviiramu okukyawanyazaala waabwe nga n'ebyokumukolera ku mirimu babivaako. Bannange kati nno wano waliwo kenjagadde ntereezeemu abantu ennaku zino olaba abantu nga bazannya emizannyo nga bagamba abakyala okubeera n'ebbuba mbu abakyala omukyala abubye. Bannange omukyala tabuba omukyala abana bujja ebbuba liba ly'abasajja. Akantu ako tukatereezeemu. Omuwandiisi wano yawandiika bulungi yagamba kino kyakwasa bakyala ba Kasatiro obujja ab'ennaku zino babagamba mbu kyabakwasa ebbuba. Ekintu ekyo tukitereeze. Nva nnungi ng'atandikiriza okusuna amabeere Kasatiro yamutwala mu ssomero ery'ekisulo eryaddukanyizibwanga era eryalimu abasomesa abazungu. Nva nnungi yasalawo kusoma buwandiisi na bupunta. Mu biseera by'okusoma Nva nnungi yalabikangako bbalirirwe era bwe yajjanga ebulyambwa ng'aswa lumu oba bbiri ewa jjajjaawe. Oluvannyuma nga Nva nnungi asuumuseemu Kasatiro yamutwala ewa ssengaawe eyabeeranga emitala ng'esatu okuva ebulyambwa. Okumuleka okubeera ewa jjajjaawe yalowooza nti yali ajja kuyigirawo emize olw'okubanga wendifiira yali akaddiye nga takyasobola bya kumukangavvula. Nva nnungi olwava ewa wendifiira nga Kasatiro ayitawo kuutwe era n'ebintu byaweerezanga byagendanga bisereba. Oluusi ng'amala na kutumya mukazi wattu okufunayo kasabbuuni ne kasukaali. Bambi wendifiira okuwulira ku ssanyu n'emirembe mutima nga muzzukulu we akomyewoko okumulabako. Mu kuddayo ku ssomero yalekanga amufunidde buli kye yabanga yeetaaga era nga n'awaka ayoyoseewo bulungi. Buli nva nnungi lwe yakyalangako ewa jjajjaawe nga kati y'emboozi. Wendifiira yamutenderezanga olw'obuyambi bwe yamuwanga ng'okumusenyera enku, okumuleetera amazzi emugga n'okumulambulanga buli kiseera. Muzeeyi yasavuwazanga buli we yayogeranga ku kati era ng'ayongeramu n'ebyokulimbanga kati bwe yali omulenzi alabika obulungi ennyo. Ate yali alimba? Baatugambye dda yali alabika bulungi era. Ebyembi musajja wattu kati yali tamanyi nti muzeeyi yalina muzzukulu we eyali akaziwadde era eyali okumpi okumala emisomo. Ye omuwala yalina bingi bye yali amanyi ku kati newankubadde yali tamulabangako. Ebbanga lyayitawo ttono nga nva nnungi amaliriza emisomo Kasatiro teyamubuulirirawo nti yamala dda okumufunira omusajja ow'okumuwasa wabula yamugamba nti agira abeere wa ssengaawe okutuusa ng'amaze okufuna omulimu ogwali gumuterekeddwa okuba omuwandiisi wa DC omuzungu. Yamukkiriza okukyaliranga jjajjaawe oluusi n'oluusi wabula yamukuutira obutakifuula kya lutentezi. Bwe ntyo nno essuula eyo nayo n'engimalako. Munninde mweddako Mukama ng'akkiriza awangaale nnyo Ssemunywa.